Rovers mpya. Ndowooza weewano. Kirabika Weewano. Toyinza butamanyaawo. Oyinza okubula Simanyiiwo. Toyinza Omanyiiwo. butamanyaayo. Oba omukazi yafudde temukayo. Bannange omuntu yafudde mukyamuli Temuwalananga oli ku mulambo oli omulambo baguwalana. Temuwalananga. Lwaki tetuguwalana? Baguwalana omulambo. Tewalana muntu mufu. Togwa nate. Amaalo bavaamu banasiba. Nange bansobedde. Motoka bazirabidde wano. Abaffe. Ndaba nammwe bwe muli. Bangi. Mwambuse endabirwamu. Ezaffe munnange zayambuse dda. Jangu mwana wange. Yanzigulira oluggi. Tajja kuggulira. Bane mufulume tugende tulabe omufu tugende tumale tuveeyo. Oggula oluggi ate nno nga mulugudde. Dye watuddawa. Bane siyolova erabika yeggala. Genda nno. Kati tuŋŋambye tugenda. Nze ngenda osima entaana. Kati onoonye eki? Nze nkuwerekeddeko ogenda olaba Mwatulese omulambo. kujja ku mukulumbe. Naye ka kyetu kye kituyimiriza Mwagala wano kukola mpalana kyekyaki. muwalana mulambo mwagala kukola kikugenda. Yagala tuwala na mulambo. Ogidde ki? Ogidde ki? Yabaffe mujje tugende tugende mubafiirwe ekituyimiriza Omama ogenda wano. kukolayo ki? Oyo eyafudde omuyita oti? Sina bwe muyita. Biveemu. Girlfriend won. Leka Ssemwandu agende alabe munneewe munna. Kati ekituleese kye ki? Ssemwandu mugende mulabe munna. Kati gwoze kukola ki? Otujja kukola ki? Tugenda Osanga naawe. wa- ndeka. Oyo ngenda mulaba muyita nti. Ah, ah. Bwe muba tugenda kuswala. Gwe ndala ani Omufu aswala? ali eri afudde kyokka tuzze ate abamu basigadde. Andi tatukwatako. Anti Mwe mukwate kuba mugende mulabe. Kwatako obadde omuntu ogira kyobadde ogirinyira Mperekedde- mperekedde bba wange. Tubawerekedde. Kukola ki? Nange mperekedde muwala wange. Eh, nkuwerekeddeko. Kati genda onsange wano. Baba tugende. Naye lwaki lwaki mutuswaza okutuuka ku kino? Ate twakuswazizza ki? Twakuswaza kwennyini. Gwe yatuswaza Abantu ogenda bagenda onaayiza. kutuuza. Lengera, lengera, lengera. Kati eno watuukayo otya eno? Eno nayo wabeera y'abantu. Ensi esomba. Era balina kufa bufi. Ekiki? Mami njo toyogera bw'otyo. Naye lwaki olina omutima omubi? Seegula Mutima mirambo. mubi gwa Lwaki kkubo. olina empisa embi? Kati eno ye walungi Okufa okujja. tebakweyitira. Yarabidde awo nga naye lusaawo. Awummule Oliza mirembe. muli naawe, Eh, mama. oyo afudde Singa awummule waba. mirembe. Bane mbabuulire kati maama sandi muziise maama enjo sandi muziise. Omuziiko omuyita otya? Takwatako. Tankwatako ati. Wamuzaalamu mwana osinga abadde maama Jane Omuyita otya? Florence. Omuziiko omuyita otya? Asinga abadde Florence. Talina. Baana bange nno nammwe muwemula. Bukyanga azaalo zaala zaalo naye Girlfriend yamulema okuzaalamu. yatutuusizza kino. Baba tugende batugende. Ssemwandu ono agenda batogende. Mugende. Ffe tujja Kiki babaako naye? mpola mpola emabega. Mujje tugende ffenna. Mumukulembere mu maaso. Tubakutte magulu. Twesibyeko nnyo. Baba tugende. Obangi mpa ebisuuzo Tugende. bangira ntudde mu mmotoka munda. Jangu tugende. Ano Ssemwandu, Ssemwandu omulaba. Yeekazanye siso agendayo eyo nga nnoonyaayo. Naye kati gwe laba abantu gye bage- gye ba- gye Ate bali. siyingira mulindira wano. Era omusajja we gy'abadde anaayiza nga ajja okulaba Daba malaya. daba wewafaanana. Bwe balimutira eno bwe basinga bamutirayo nga ajja okulaba bamalaya. Amanyi kasita afudde. Naye abasajja babakula. Kati oba Oba kati yamujja wa? ono oba yamulonda wa? Laba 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 laba. Laba gye yamuleeta. Omanyi nti nno n'emmotoka ezze ejjujjuddwa ebinnya byokka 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 mu kkubo. Enze yeekulubula. Eno nze mbadde naategeerayo. Mwana wattu alirya n'abasezi oyo. Era anaatera. Gwe lengera gy'ajja bulijjo. Mbaze kuziika ex. Tugende tubalabe. Ani? Jja tugende tulingirizeeyo Wano wakiri. wamala abantu bangi. Bangi. Tugende Nze tulingirize. nja kukola olutalo nze ndeka maama. Ate okola lutalo na mufuna mayiti oli musiru. Tugenda kulwana na mayiti. Ate kati lwaki mba ŋŋenda? Jangu tugende tubasunge tulabe munnange Wano wamala. mutabani gy'abadde asinikira ebinnya. Sirina kyembaaga tubeere wano bajje. Kale naffe naffe eyi kusanyukako eri kuno ate wali kusanyuka kwamu. Bitalo Didi bangi asimu yafudde ati biwanvu kasita ozze kiki? agenda bitegeera. Omufu mwali mwali Kati abantu baliwa abantu baliwa. naffe bennyini tuli bantu nange ndi muntu. Mutigira kitalo. Ne batankubira ku ssimu nti ali mulwadde oba kiki? Muganda wange najja mumpi ati mukuba akafaananyi munoonya ogamba nti mutwaganye bulwadde akatunda. Naffe byatusobedde. Kitalo ddala. Munaye kitalo ddala. Kyatandise ddi? Mazima gali nti nga bwe muzze mujja bitegeera bulungi. Mujja kubitegeera bulungi. Bali mu nnyumba tuyingire. Tuyingire, abantu gye bali mu nju tuyingire. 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 Omulanga. Omulanga nakuganye guma. Nemutayogera nti oba kiki? Nga William tomanyi kyabaawo. Kiki ekyabaawo? Bbanga kiri omaze nga tomulaba. Omwana w'abandi n'omulekawo n'omuddukako n'akunoonya buli omu nga talina wakufuna. Wali otegeeza ki? Atusonyiwe. Atusonyiwe. Omwana stress zonna zimubaddeko, yenna abadde bulala. Kati nga nze aleeta stress? Gwe mwennyini. Lwaki? Omwana yakwagala. Teyategeera, mufu atusonyiwe. William olimba, Sinasiima wandididde naye mu alimba. mwana. Wandididde mu mwana. Omwana yakwagala. Nze twayawukana bulungi nnyo, naye naye nensigala nga nkyamuyambako obuvunaanyizibwa Kituufu, n'ennyumba nga obutonotono nga musasulira ennyumba. Ewaka. Wandibadde ojja ewaka n'olaba kyekiriwo, naye gwe omuntu n'akunoonya buli ssaawa n'aba nga akunoonya. Kankubulireko ebyali byatwawukanya n'Asiimu. Asiimu oyo gwolaba twalabagana nga bwe twalabagana, okiraba, ŋŋenda okukizuula ng'Asiimu yalinayo ka boyfriend, kyokka nga ndi mu nnyumba ngisasula ennungi ey'ebbeeyi, kitegedde. Asiimu bwe namukwata yampa ensonga bwete nti nze bwe yali nange omusajja omufumbo teyali secure bulungi, ng'awulira nti essaawa yonna nja mukyawa, n'afunayo mbw akavubuka ak'ebbali nti bwe naamukyawa kali kamubeererewo. Backup. Naye Backup. Ne mugamba kale engeri gy'olina backup, kati beerera ddala ne backup, kubanga backup esinga. Kituufu. Otegera, ne twawukana n'ennyumba n'engivaamu. Naye amazima wakirowooza bubi, kubanga ebiseera Ah, byonna ah. ayogera kimu, William, William, William. Ekyo kwogera nange William olw'okuba nti namuwanga obuyambi. Ate njagala nkubuulire, Atusonyiwe. ennyumba bwe yagivaamu, bwe twagivaamu gye nali namupangisiriza, n'abeera ng'abonaabona nnyo ng'akali akavubuka tekalina kikasobola mmuwa. Ka backup. Ne mugamba kale funayo ennyumba ey'essente entono, ndowooza kwe kudda wano. Asiimwe, Asiimwe. Guno si muzimu. Bannange, si muzimu, si muzimu. Teyafudde. Lady, Lady, Wanje. kiki kino kyemukoze? Munnange, nti biwanvu ensonga lwaki tukuyise. Mutegeera bulungi. Mutukoze biki bino? Okuyika omuntu omulamu bw'atyo. Neweebika gwe. Nedda bannaye, mukakana. Kiki ennyo mufaaki? Amazima gali nti Mwagala kumba kati okuva singa mama Angel. tetumubisoloza, William yandirabise. Kale akola ki? Azze tuteeseganye Muwala tulabe nga n'olimba. tuddamu. Muwala olimba. Olimba. Munnange, nedda, Olimbise nno sikulimba. ddala. Byo temubikolanga. Amazima bino Omuntu omulamu newebika. Nemukola firimu enene bweti. Naye gudi mulamu olimba naawe. Mulimba bane, muyinza okumukola ekino ekifaananako bwe kityo. Mulamu wange n'omubika. Tekisoboka omubika otyo. Bannaye, nsaba kunsonyiwa, naye ngenda kubannyonnyola. Kintu kibi nnyo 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 nnyo. Mutale ku bunkenke, mutusondeza ssente. Asiimu, ogenda tunnyonnyola ki? Kiki? Mulamu woki? Mulamu woki gwoyogera? Baba, ono si mula, si gwe wandaga mulamu wange. Kati oneegaanye. Gwe nkuyita ntya? Nali badde wano nga nzijja nga sitoli mulamu Kati wange. gwono omulese ye, kati gwe ozze kukola ki? Ozze kuziika taata omumaliriza onzijewo? Anti nze nafuuka nga kizibiti kati. Nedda. Ozze kunzijawo kummaliriza, si kyo? Kintu kintemye mu mugongo. Mpola mpola. Ono mukoowu. Kiyinza Mumulaba. butakutema. Mulamu kaka. Gwe walibadde totuula nawange, kuba wangoba ewammwe, walibadde totuula wano. Ye abantu nga temuyina nsonyi. Mulamu, ndisooka ope ku mazzi mulamu. Amazzi okuganywawa? Alidi. Ah, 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 bino ebintu walibadde obiva kakyokoze kimala, lekeraawo, lekeraawo. Abaana bayaaye bano. William, William, Abaana bayaaye. naye William, Katonda ono akulaba, ozadde abaana abawala balikiraba, ate naawe ojja zaala baaba obasitudde, ojja bazaala. Eh, ojja bazaala. Bemwagaliza bemuyisizaamu abaana b'abannammwe, nammwe abammwe bajja biyitamu. William, nze nkubuulira. Kati bazze kati ono aleese waaki? Katutereeze Ye embeera. William, wagaana okujja nga ndi mulamu, kati obadde ozze kunziika, eh? Simu abankubire nibugamba nti ofudde. Obadde ozze kukola ki nga Omanyi obadde teyeebase. tosobolanga kujja wano nga ndi Era mulamu? kyenkana. Teyeebase, baaba wange teyeebase. Kyenkana. Tayinza Teyalidde kyaggulo. buteebaka. Ngani atalya oyo mirundi mmeka gye nzijjeewo, mirundi emmeka nga nzijjayo ono nangobaganya ne gukazi gwo ne bagala okunkubira Bino byonkubiddemu essimu ne bannangira obwavu bano. Bino byondeseemu bino. Simu nawe leka tutereeze embeera. Okutereeza tewali kyetutereeza, buli kimu kyayonooneka. Bino byondeseemu. Dda byonoonekera eddala. Amazima Omanyi ono omukyala kye yampisaamu? Byakumpisaamu maaso nakumanyira. Ono gwolaba neyefuula njagala ennyo, Nayita mujja wange ne bankubira ewaabwe okubula okunzira. Kyeyankola sikigambye. Ono bwe yatuuka omanyi kye yakola? Yafaawo bufi, yalaga nti tamumanyi, tandabanga nako. Kakkana twogera ensonga ziggwe. Oyagala mwami wokuddira, si bwe kiri? Kyekituleese wano. Akyagala. Akyagala. Njagala ki? Kakkana naawe, ebyo bireke. Sikyagala, njagala ki? Oluganda wo Ki ekyandeetanga ewammwe? Obadde ki? Naye gwe tomanyi, tomanyi nako, tomanyi bizibu Bireke, byempiseemu. bireke, bireke. Olaba ono omusajja yalaba bulabi message mu simu ye n'alowooza mbu Kakati mwendako. kakati kakati kati tusokke emizanyo gyebazanye tugitegedde, situka tugende. Nedda. Ate ye William, Ngenda. ne William, kiki enakukola? Nakukola ki? Kiki oyagala? Ki ozanya emizanyo gyo egitategereka nga bulijjo gye wazanya, era kati Era gyokyalimu. gwe gwandeetedde bino, William. Tuve tugende, tugende, tuve wano. Oyagala ki? William, William, nsaba kunsonyiwa bwe mba nina kye nakukola, bwe mba nina kye nakukola nsonyiwa, naye gwe wankwata bubi munnange. Yakukwata. Nange tusonyiwe. Teyalowooza mbu mwendako, naye Nze nakoowa abakazi abenzi, saagala abakazi benzi mbulamu bwange. Teyalina backup z'ogambye. William, singa sikyakunoonya buno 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 obudde. Kintu kinene nnyo, musonyiwe. Omanyi ono kimunoonyesa Muddire mu baaba. lwakuba talina ssente, mwavu. Akwagala. William, okuva we wanviira wakampa sente mmeka? Anti sikyazikuwa, ate kati Kati lwaki nkyakwaga zaki? nkunoonya? Bweba tokyazimpa, lwaki olowooza nkunoonya singa zaali Akwagala. sente? Talina backup. William, William, nawe ofuna kukisa. Ebyo byoyogera, ebyo byoyogera wandibadde obikwata mpola. Ebyayogera nti no yeetonda, gwono tomumanyi, kyenna tomumanyi, tomumanyi. Olaba ebyaddala, William, it wasn't what you thought. Eh, it wasn't what I It thought. wasn't. Gwe wankwata Siri musiru. bubi. Nze siri Just musiru. erina message nali simumanyi. Teriiyo kyantamanga bakazi, nakowa abakazi abenzi. William, billa nali sikwendanga. Tasobola, tasobola, tasobola kwebika nga Tonyumiza nze. tasobola kwebika nga Tonyumiza. Olyansonyiwa. Nkusonyiwe ki? Sikwendangako. Tasobola. Tusaba tusonyiwa. Lwaki mupanze ebintu ebifaananako bwe biti? Tusobola okulaba ate munenze najja ewuwo nga tojja Naye nekubira otegere- amasimu otegere nti obadde togakwata. omwagala Kati nze naawe. obadde oyagala nkola Nawe obadde eki? omwagala. Nti Kubanga ozze otwese tutte eno. Nzize kuziika. Anti obadde omwagala, gwotayagala osobole kujja omuziika. Kati musonyiwe. Munange, wuliriza omwana. Nagamba abakazi olina okufuna omukazi omutamala. Mboneredde ekimala. Omukazi omutamala. Kati aboneredde ekimala bwaba kikyaboneredde? Omuleseewo nnyo. Kikyaboneredde? Olaba William, nze n'essimu sigenda kuddamu gikwatako. William, ngenda beerawo nga sigiina. Sonyiwe munange. Nsonyiwa. Sonyiwe. Singa w'abaana bino gwabirimu. Musonyiwe, muze mbirimu, musonyiwe. William, nsaba kunsonyiwa. Oba oyagala essimu, kale gwe beera nayo. Kamama. Ngenda beerawo nga sigiina. Yono. Kituufu, musonyiwe. Sonyiwe. Namulabanga era Situkawo. mulungi, musonyiwe. Saagala kuddamu okola ebintu bitakwatagana. Toddamu kukola bintu bya kisiru, owulidde? Asiimwe gwe. Sigenda kuddamu. Nze nkubuulira, kaliddamu obikola. Eh? Toddamu kukola bintu bitakwatagana. Wallahi sigenda biddamu. Abaye, tuli kukiwa. Mwekwate maama. Kiki kye tuliko? Todduka, jangu maama, munyweze, munyweze nga Era nsobola omunyweza. Bwenja kukuba. Eh, munyweze. Ayo maama. Tugende, tugende waka, tugende waka, tugende waka, tugende waka. Bakolawo ki wano? Tugende waka, tugende waka. Omanyi kyoba oli muhaginga muzimu, omanyi kyoba muzimu. Hey! Hey! Mama enjo, tugende. Sigenda kuyingira, muleke. Mama enjo, tugende, tugende, tugende. Mudde mu nyumba. Jangu tuyingire. Tujjamu. Mudde mu nyumba. William, ngambe ogenda kudda, William. Ekasita ndabyewo olulala, nze nkomawo. Tugende. Olowooza luwe. Okutambula. Saagala kumanya. Tokuba mizimu. Mundeka mukubi. Tugende, tugende. Mama wandese nekubaka. Muzimu, tugende. Batuse, batuse, duka tugende, batuse. Wano oliwo, ate tuyinza nobasiba. Kyensobola okugamba ekyo kibasibya singa omusajja abadde aleeta baaki. Gwe mwesonyiwe. Kati ekirungi tumufunye era agenda kukubira essimu. Naleeta ne mujja wange abo bagenda kunnumba nga bazze bamugoberera ate abadde anaakola ati. Bagenda kunnumba oyo gw'olaba n'ekyo ekikazi ekyo ekirina olubuto abo si bangu. Beesonyiwe. Kasita ekirungi ye tumulaze amazima naawe ogategedde nti akwagala. Ne balinnya wano bagenda sula mu kkomera. Okakasizza. Nolowooza anadda. Ajja kudda. Nze ngenda mubeerako. Nja mukubira. Muganze Lidia. Nekuba mu mutima. Nze nja kwogera naye gwe kakkana. Beera mugumu. Tofaayo tugende munda. N'atulimba. N'atulimba babadde baze kulaba mukazi waabwe taata enju. Bino bye badde otuleeseemu. Odduse nayo. Kati nkubuulira ndabyewo. Agenda kuwona. Oyo omukazi nange yangambye yafudde. Munnimba, mubadde munnimba, weekabe buzigo obwa ggoonya nnyini. Nandikuleese. Nga lwaki era wandeese nkakasize ddala nti gy'ali. Kati ngenda kujja making sure nti avaawo. Ku luno agenda kufiira ddala. Nze nkubuulira. Ogenda kutta omukazi wa Agenda kufiira ddala. Ogenda mutta. Oyo ave mu kifo kyange ntuule. Tuula woolina. Sijja jjutu ava mu kifo kyange mwenina okutuula. Nazze n'emirembe. Wajjidde wano. Mugende. Wano wajjidde. Ate gisimbula ondeke. Ave wadde emabega gy'alina okutuula. Ekyo ekifo kyange. Ya muganda wange siyo. Si ya muganda wange. Ekala gisimbula atambule agende. Taata enyo ndeka. Mugende. Nkuleke kuki? Ewaka simanyiiyo. Bwe mba situula mu kifo kyange. Sigenda gendera. Aveewo ndyoke ntule oba si kyekyo vuga emmotoka yo. Omuzimu gukube. Era mwogera n'emizimu. Saagala tuyakumanya. Wano wajjidde. Nolaba kiwe najjidde sigenda kutuulawo. Mugende n'abasanga ewaka simanyiiyo. Muganda wange, muganda wange. Baawo, gwe baawo. Mamenje. Kwata ebisumuluzo ovuge kati. Nze nazze nvuga. Nze okuddawo ne Genda otuule mu bbeezi. Banga avuga bbeezi. Vuga buno bugundi si Kubanga kirabika. Banga avuga bbeezi. Tubeerewo. Tugenda kusiibawo. Ate oyagala kutuula. Oyagala kula ne nnyazaalawo. Omuliraane. Kyoyagadde. Bannange tuli ku ki wano? Tokyafuya na kuswala oyagala kuliraana nnyazaalawo mu Tuve mmotoka. wano bannange. Mama yo tuula. Sirina gye ndaga ng'otudde mu kifo kyange. Muviire tugende. Anviire. Nina ebyokukola. Mamenje. Shia. Mbadde nkusaba. Mugambe oyo Mbadde aveeyo. nkusaba okkakkane. Kakkana. Sirina gye ndaga. Kakkana mukwano jangu otuule tugende. Mu maaso. Mbireke ne bw'otuule totekawo mbeera. Bino nange mbadde simanyi. Oyagala otula mu maaso watajjidde. Banaye mukakkane. Robbi nakakkana. Ate olwakuba oyo alina empako era bino byonna Mbadde simanyi yabireeta. nti nange nsanzewo bisange. Omukazi mbadde simanyi nti nomufu bakoze kazannyo Nga nkusanze oli mumuwa bufuba. Mbadde ngezaako kumulaba oba ddala ddala mulamu nga mmanyi muzimu. Naye gwe kumukwata ne ngamba ddala oli mulamu toli muzimu. Nga nkusanze omunywezezza. Anti kati mukutte bwe ndi kulaba oba muzimu oba mulamu. Bannange mbadde sigendedde kuwaginga mukazi oyo nze bamubise nti nomufu. Nange era mbadde manyi nzi okuziika ekyo nakyo nkimale manye nti nange muwonye. Nkusanze omunywezezza n'oli naye nga ali wali awaga awagira. Olowooza nze amwagala ennyo, olowooza nze amwagala ennyo. Ggwe singa tewali senga w'abaana ggwe ne mu nju mwo tewandisuzeemu. Nsigala okutya ne ngamba omuzimu. Nze nange mbadde manyi nti nno kati mumaze ba ex bange bonna bakola ki bafudde oyo yasembayo biweddeyo. Kati agenda kufiira ddala taata enyo nze nkulayirira. Mamenje onsonyiwa. Tokyankangakanga mu ebyo bintu byonze kati. Nsonyiwa kyebadde ku nange mbadde Kati abantu batusaba wano nga sikigenderedde. Sikigenderedde. Nze wabula ava abantu bagenda kusanga ng'ofukamidde wano wansi bagambe nti ndi Nedda labayo gwe lwakuba gwe atantegeera. Vaawo nze wabula vaawo. Mamenje yingira tugende bino biveeko. Ate gwe nze obwo obusungu mbulina kwoyoyo buli kimu yabeera mu kuwaga buli kimu. Ate siddamu taata enyo kutuula mabega nze nkubuulire. Gwe yazze ng'otudde emabega waganye otuula mu maaso nga tujja n'oyomba. Nze nzigalire oba onanzigalire. Tugende munnaye tulya n'omutwe gutandise okuba. Bannange nze simanyi tugende. Kino kirabangako yamala.